ebintu Nalongo ngodda kubiga n'okuba musajja tunagamba ate naayogera ki bwe naamukubako nga bagamba nkoze eki mukonyeeko nenaawe wakubanga namukubanga lwa nsonga omwana abeera mu nnyumba nga waddamu omwana abeera mu nnyumba nga addalu olagibwa omugunjula yali mwana wa jjajjaawo oli yali bbaawo oba tosobola kwesasulira nnyumba tosobola kugula nguye oba mwana towakana oli mukulu munno mukulu ng'abweru mu nnyumba eyiye ne bw'aba ewange nze boosi naye akimanyi ne kati yeeyagala obulamu yeeyagala emmotoka ye gyavuga teryamugambako ng'okomyewo saawa mmeka yeyagala bulabonaabona yeeyagala era olaba abagamba kati akabira ki buno bujasti bwayagala sympathy afuna omukyalo omulungi ayinza okuba nga azaala omwana omulungi ayinza okuba nga alina oba talina saayanya okwogera ku famire ye naye kyemmanyi kiri nti era embeera gye yalimu tosobola kuva muhama n'ovuga Nowa oga nti oli mu mbeera bakutambuliramu ama wamutuganga ogumabo buli wofunamu obudde ng'otuga omusajja tosobola kuva mu Lamborghini n'oga nti nze nja kuvuga akavitiisi kangume kuba jasi kuyiya mbeera musajja twali twogerako n'omuntu omu nagamba eyo laavu yeyogeza Zella bw'atyo it is too much love for nze nina abasajja bange so omusiba abiri nina abasajja bange ati on'omuyaayi waliwo atuuka n'agwa mu laavu you had fallen in love nyinza okuba nti bw'omanyira omuntu nti obeera naye bino ebya social life nti egundi oli wajangu omuvugekaawo biki osegeera duleva bw'omumanyira omupya si mwangu wakumanyira kibanga ng'omanyidde maidi bw'atabaawo owulira tewetegeera Nalongo osulawa wetaaga okukubwamu okusasulwa byonna bye wakola emmotoka gye bakira emiga nti wagyokya naye nayo kya yange si mu bubi yammwe nze sigatta bwe nkuwa ovugemu nagambye emmotoka yali yange tefuuka yiyo lwaki ye teyavaayo n'agamba kadi yayo ye omanyi genda ewa Keti konzi yava wali ku kibanda bwenagigula Zella tewakoma yayokyebwa nayo kya yange tewakoma ku ekyo gwokya mmotoka kukuba musajja ojjukira konsati gye yasooka okutegeka wamubuuza ebigambo bino wammanga tolya nti nnywa tonywa nnywa toyambala nyambala va ku ssente tewamuwadde ekikumi omusajja yakuba Freedom City n'ajabya yebaze ne Katonda nti yasobola okukikola kuba essaawa nti asobola kukikola yebaze Katonda nti nasobola okuteekamu ssente n'ayimirira ku stage ennene n'ayimba mu ddoboozi lya Zella kuba teyayimbanga Big yayimba mu ddoboozi lya Zella kale yetegeke essaawa eno olabe yaddamu n'akola ku gundi ku bagiyita batya ate ogigeza ku Freedom City Grand etuuza abantu 100 zino zaali zize yalina abafamire bonna bava eri kazo kubanga gyegyeri ab'ekikabako n'ab'emikwano bonna baaliwa naye ku luno yafuna ku ssente n'ajjayo bibbi n'agamba mponya ennaku bibbi simati agibanja towakana akubanja bwawerekera akulira ku kyawo Zella nakyo yinza kwogerera kirungi bbigaye atuyagamba ogerera ekikala ekirungi omusajja yali akwagala yakurespecti nga teyakoonako naye yali ya ssente zange sente zange z'ekikazi golooza ssente nyango zangene eri mu bufumbo n'entetenkanya n'enzira eno n'azibba naye nze nawaayo ebyange eri naye yakuwa ebibye ate yamba roommate sente bw'obalabala sente alinga mu mbeera nze wayonoona yabba nnyo bwekuba kwetikka naye Nalongo zonna mwazikolamu videos mwazikolamu audios mwazipromotinganga mu music siga nti yagulako ettaka nenze saafunamu nga nti saafunamu kale nze nafunamu omwana yamalayo Bigayi yenna omwana mulungi nnyo lazafaana Bigayi muganda nnyo nnyo nnyo
Taina nviri Brighton aine nviri kinywa Abigail mukebere omwana wamusiga heya muguro Abigail taina nviri saza mwana mulungi bwa kwe kumalako enviri taina nviri ennaku ekuluma esoka nekumwa ekiwalaata yakyone owagana obo yisiza nnyo mu bikyali wange bane wanyambye dictator ompadde interview njegera amazima kituufu twagambye kwogera mazima naye ndabanga ate taina nviri actually nedda bambi era abawagizi be balina okumanya nti actually talina abawagizi alina abafamily abamusupporting abawagizi nekiki ekyo tutasobola kusonyiwa kiki kyo tasobola kusonyiwa omusajja akola apology ng'era omuntu nti neetonda olwa mukama wange Doni Zella kanaawe eyali mukazi wange kubanga kyomwakyuzinga nti yakulekerera mu kaseera ak'olubuto anti mukwano gwo baga munno mukabi wamugobebwa wuliriza munno mukabi yaba munno ddala owulira kati bw'aba teyali nga nze nali then mba nyina omusomesa omubbi bw'omukwata mu kikomera nga wateekako sseŋŋenge bw'abuuka munda omukuba aba trespassing bigayi ya trespassinga wegamba yabba nabba kati alina kukomererwa osobola okwestimatinga omuwendo gwa sente between this and this kikulu yaliko family bana ebintu bingi yabba nnyo kyokka n'atabba yekka n'aleeterako empeekera kwegamba omanyi okubeera ng'ekika kyonna towagana kaakale ebyo tubitadde ku mabbali yaleeta famire kuba ate yannange yandibalekeddaani baganda maama ffe twali ba UN naawe waleeta sisitawo anti wali bibiri biba bya famire bibyo kale ebyo nga tubitadde ku mabbali kiki ekikujolooza kitaata w'abaana bo wamuyitanga papa wagamba twalina askari yali amuyita papa kati twalina interview twalina mu radio eri enkadde gye twava mu studio enkadde n'ogamba papa nali ntamidde kale kiki ekikuzza ku muntu gwe wali baddeko roommate wo n'omugamba yabba amakuloni naye nga mazima yagabba omusajja ku myaka egyo tigayi ng'alyalya ng'azuukuga ekiro bw'ava mu show eno gyayimba ena kasokoso mukyalo eyo gye basiba ebibaati ebive najja n'alya n'akutama nabba emmere kwega mazima gw'olaba yawakana yakuleka yagamba waliwo nalimala yayimba n'agamba mbeere nongandya makoloni namutwala e Dubai n'alya KFC n'asibirako obugaati towakana nedda sisobola kukkiriza ate kujolonga kyali wange bwoti najja nabwe Uganda bwali bwakunyonyi bwali bwakunyonyi amakuloni tegakulangiza muntu munnaye nze ndowooza obufumbirwa abazungu kwanyonoona njogera nnyo amazima kati nabanga okulimba nti teyakikola nga teyakikola mba necheatinga so I don't want to cheat njagala nenjogera amazima bino ebintu byalidaga abazzukulu be nti you know I'm making a history olimbitabo bibi ebyomukulu oyo ne famire ye olimbitabo ebibi actually nze sogerako ku famire ye ogirangidde wano mbu yagireeta mba njogera amazima yagireeta n'erya yagireeta n'erya ate n'entama nayo please that's the reality Danzera bwe tulina bannaffe munaatusonyiwa olunaku olwaleero yatabuseemukko oba neero otamidde andi gwalaali nina okuba otamidde nga byoyogerera olina okwejjusa enkya ye mukyala gwe tulina wano tuli mu kwogerako naye ensonga nnyingi nnyo ze tulina okukoonako yali muyimbi n'agwa ekigwo ssemagwo yali alina akayimba ako si bwe bwakomooku nedda